obuzibu butansasula sente zange emyaka gye tumaze ate nga tulina ebibiina n'abasomesa abasomesa bennyini head teacher yasinga okitegeerako ennyo kuba director ayinza okibeera ebbali kuba tabeerawo naye head teacher gwe tubadde tuwangaala naye teacher Sarah Naguti Sarah mabanja akakadde kamu mu emitwalo 6. Omukyala Hashfa Nalubega Mumanyi yali wano from in fact abadde amazeewo emyaka ng'esatu. But that lady ffe tetuwummulangako nga tetukiryaginze to the extent nti naffe abaliwo tubanja guno omwezi gwe tulimu. So Madam Nalubega went when she had declared, we had declared her. Yatwala sente ze zonna yazisayiningira. Tuyina ebibiina by'abasomesa ffe nga we teachers tuyina ebibiina by'abasomesa buli mwezi tubadde tukubanga pulu ya mitwalo 10 nga tufuwa ticha omu kaakati tutuuka tuwako eno third term tubadde tukubanga abantu 5 batuuka batuwako abantu 2 nga wasigadde abantu 3 bwe tusigaza abantu 3 Teacher Sarah yennyini Naguti ne banneefuulira nga bakwatwakawaka abantu 3 tusigadde abantu 2. Twagenda ku poliisi n'asayiningira sente ze z'ekibiina nazo ne zigenda n'azitwala. Ekitegeera mukwano lwakuba omukyalo oyo yali mukwano gwaffe era nga mukozi waffe naye yafunamu obuzibu mu holiday. In fact najja ne ku ssomero ng'alaluse omutwe. Kati omukyalo oyo n'agenda n'afuna treatment. Okufuna treatment mukama waffe n'aba nga taliiwo nga tetusobola musiibula bwe tutyo. Kitegeera tuba tukyalinze mukama waffe akomewo omukyala yeekuba n'agenda ng'asomesezza ku mwezi ennaku 7 bwezi in fact 6 olunaku olw'omusanvu ne yeegoba n'agenda kubanga obusente bwenfunamu butono ne bwe mbuseevingako tebuwera. Kati era ngenda buwummula era nabuwummudde kanzire mu kutunda ennyaanya kubanga bw'otunda ennyaanya oba ozirabako kisingako ntunda ennyaanya za mitwalo egi 5 n'ozirabako n'oziteeka n'ozijjako n'oziseevinga thani okufuna emitwalo 3 n'oteekamu ne transport kuba nsula Ntebe Road from Ntebe Road to Makindi tebampa transport nze singa okwesacrifyinga kitegeera. Era ku ssomero tebamuwakole temusiibula wabula ffenna twamanya nti owaayi obwongo bulabika bukoze eki buganye. Ne tukubira bbaawe ffenna twali ku poliisi n'atugamba bannaye tewali buzibu kangende mujjanjabe. Kati omukyalo oyo kyanoonya sikimanyi. Ku ssomero wennyini bwe kubako tebankwata lwe nasembayo okutwala eno origino y'eno waliyo asikaali mu wengulu and Teacher Sarah told them until you leave the paper down, don't catch the paper. And what I chenakola nenkwata eno paper eri origino nenjisula munda mu ssomero nemmala nenninya boda nenvaayo.